Lawyer Male Mabirizi, Lawyer Male Mabirizi, ayagala Pastor Kayua, Wanamirembe Christian Fellowship, ne Frank Gashumba bakwatiwe, ayagala bano bakwatiwe, kusonga za Pastor Bujingo. Abazanyi beyongedde mu kafirimu ka Pastor Bujingo, tetumanyi oba bino bigwera wa. Na either Buzz UG, tukugamba nti soko subscribinge, onyigene ukadeka notification, osobola kubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports, mwenna abakyali ku mukutu mwebali nnyo kubanga mu kyekumide ku the Buzz UG. Male Mabirizi alemeddeko. Alemede kumusango gwa Pasa Bujingo. Ngao mchima inti, Pasa Bujingo emabega kwao yavudena muita mbizi. Yavudena gama tilo ya Male Mabirizi tama nchi aliko ilata sobala kumuwa angula. Wabula Male Mabirizi akulagantie, ashali kumusango alemedeko. Asabye koti, efulumie echiwandiko oba warrant of arrest. Okulaba nti Pasa Kayua ne Frank Gashumba bako atibwa eloso nganti bano babu zabuza obujulizi. Bageza kulaba nti bahaidinga obujulizi obwali ku mikolo gya Pastor Bujingo ne Susan Makula. Loya Male Mabirizi agamba nti Pastor Kayua ne Frank Gashumba bayitibwa ku mikolo gya Pastor Bujingo enaku z'omwezi musanvu ejaliyo wali mu maka ga former minister Nyombi Tembo. Agamba nti bano bayitibwa ku mikolo era baaliyo enaku z'omwezi musanvu wabula baganye okugenda mu kkooti okulaba nti bawaayo obujulizi ku mikolo gya Pastor Bujingo ne Susan Makula. Kubanga esawa zino ekiriyo Loya Male Mabirizi bamugamba asobola kubanga atwala omusango mu maaso asobola kulaba nti aleta obujulizi obumala okukakasa nti kitufu ddala Pastor Bujingo ne Susan Makula bakola emikolo. Wabula Loya Male Mabirizi agamba nti agezezaako kulaba nti awandikira abantu abaaliyo ku mikolo, abantu abaayitibwa ku mikolo basobola kujja mu kkooti, basobola kujja mu kkooti baweyo obujulizi olw'ensonga nti bo baaliwo ba witness abaaliwo ku mikolo enaku z'omwezi musanvu naye baganye. Era gamba nti yawandikira Pastor Kayua namugamba nti oyina okulabikako mu kkooti oweyo bujulizi olumirize nti Pastor Bujingo ne Susan Makula kitufu ddala bakola emikolo, bakola traditional marriage ngate Pastor Bujingo alina omukazi ali married mu bufumbo obuli official. Naye agamba nti Pastor Kayua yagaana okulabikako mu kkooti. Bafranga Gashumba naye yomukwabo abaaliyo ku mikolo gya Pastor Bujingo iragama nti ageza kukulaba nti bona abawandikira baje mu koti baweyo bujulizi bogere kitufu, bogere ni kitufu ddala Pastor Bujingo yakola emikolo naye baganye. Era isonga lwaki asabye koti basobola kulaba nti bano bakwatibwa olw'ensonga nti bageza kulaba nti babuzabuza obujulizi ngate baliwo ngekitufu kya kigenda mu maaso bakimanyi. Mujukira bulungi emabega kwao Pastor Kayua yavudde nayogera nti ye ebyemikolo teyabimanya era agamba nti tabimanyi ko wabula bamuyita agende asabe. So agamba nti bisigadde ye tabimanyi. Era isonga lwaki Loya Male Mabirizi avudde nayogera nti bano bageza kulaba nti bavuzabuza obujulizi, bavuzabuza obujulizi ngate baaliwo ku mikolo enaku z'omwezi musanvu ejaliwo wali mu maka ga former minister Nyombi Tembo. Era asabye ne former minister Nyombi Tembo naye aje aweyo obujulizi olw'ensonga nti emikolo gyali mu makage. So agamba nti naye alina okujja ayogere kitufu ku mikolo gya Pastor Bujingo ne Susan Makula ejali mu makage enaku z'omwezi musanvu. Oye Loya Male Mabirizi yetagwayo agamba nti Pastor Bujingo okyasaaga naye guno musango tetuguta, obujulizi bujja kulabika. Zesonga bwezo bwezikyali The Buzz UG, tukugamba nti gwatana bakusubscribinga subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kwanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports.